Alright, baganda bange ne bannyina zamba nnyanga bulijjo nze yeekolera itongwa. Mwasuze mutya baganda bange ne bannyina ze okusinziira ku budde n'ensi mwolabidde video eno. Naffe gye tulinga bulijjo muzeyi dunda. Acha tulunda mpola mpola nga sinagenda wala mu complaints kucha sound. Kakati mbadde nsaba asooka ku live eno otubuuliro tuwe feedback otugambe nti sound eri good oba eri bad. Sound is good oba eri bad. Musoke mumpe feedback nga sinneeyongerayo. Eddoboozi mulifuna oba temulifuna. Bana Uganda, eddoboozi mulifuna oba. Mumpe feedback abaganda bange oba eddoboozi mulifuna bulungi tutandikire wano kola. Eddoboozi mulifuna? Okay, ene ka tumwesigi. Angambi, eddoboozi balifuna. Tabe sunga lwendigwa tebamanyi babe ekiriberawo. Tomanyi baba Katonda byagira. Watyo ne wampisi bwe yalote chiroto na chesi baku. Yalota wamporogo masuda manyo na galonda u. Chovula babuli webera te wabula mpise gawenja buisu. Songa wamporogo mane wali bageza za wanagagi. Nange mbala ilira okuja kompozi wendi umura. Na kufuvu kubala genja uli yebi mfamu. Tomanga wali weso vya bangi. Mbadente sabo mulembe guno twachusemu. Ya, amanya bampita ye korera itongo gwange gwa kunamya ogwamwe gwa kutambuza video. Waalaikum salam amba kiza siraje Ivani jagwe yesa wataimu atumwine n'abalala mwenna. Musharinga video mwenna bakatwega tako Kizito muganda wangi. Sanso kula batambuza video gwe yakatwega tako nsabule. Bampita yekolera itongwa ne ya sabula. Mwali ntuma mtambuze video zensabule. Tambuza video gwange gwa kuna myanna chemalira yo weri kaguta mu 7 ne ba agent be ogwamwe gwa kutambuza video. Otherwise amanya ze bampita yekolera itongwa. Tusimbude tuli waweru tandisebwenti. Olumbe olugendo okusanyawo Buganda. Olumbe olugendo okusanyawo obwakabaka bwa Buganda. Terugenda kuva wala. Lugenda kuva Mengo nchiddamu. Olumbe olugendo okusanyawo obwakabaka bwa Buganda. Terugenda kuva kumulirano. Oba mugwange ddala wabula ligugenda kuva mu bwakabaka bwa Buganda. Abaganda tuyina ekintu kye twakwata bakiyita okwekkiriranya ate era twalemwa n'okuyigira mu nsobi zaffe ezaasooka. Ebiseera ebisinga Katonda bwakuwanga omukisa n'oyavuwala ng'okyali mwana muto ng'otannaweza myaka 4. Bwadda mokuwa sento omulundi ogwokubiri. Obeera mwegendereza nnyo era kizibu okuggwako. Kubanga wamanya ebyatwala ezaasooka era wayigira mu nsobi ze wasooka okukola. Naye obwakabaka bwa Buganda buganyi okuyigira mu nsobi gye twasooka okukola myaka gy'enkaaga nga tugenda mu bwetwaze. Babuza omusajja bendi kito chiwanuka eyali yegwanyiza entebe y'obwa saba minister. Nti bw'ofuuka saba minister ani agenda okubeera president. N'agamba oyo abantu ba Uganda gwe bali babalonze. Wano nno we basinziira n'okumuwa erinnya lya Ssenkaggale. Alabye Kabaka mukamwa. Sebo Ssenkaggale atudde eri n'alaba Kabaka mukamwa. Era n'abagamba nti okuleeta Ssekabaka Muteesa mu by'obufuzi kano kakodyo kakumuttirawo. Bw'atyo obwakabaka bwa Buganda ne buwalawala Apollo Milton Obote paka mu lubiri lwa Ssaabasajja. Eba munanika neba mugambo ono ye waffe. Okukakana ngobota abadde president, sorry saba minister, Ssekabaka Muteesa n'abeera president wa Uganda eyasooka. Na ye oluvannyuma lw'emyaka ena gyokka ebyaddirira mwabimanya nti Ssekabaka beeyolera kabeerumira enteega. Naye nga Obote bamuwana wana ne batuuka n'okumuwa erinnya mu Buganda nti ye Bwete. Naye oluvannyuma lw'okutta Ssaabasajja Kabaka
neba mukazako eri akawenkeni twalowoza nti tuyigidde mu nsobi eyo gye twasooka okukola ng'Abaganda. Kubanga ensobi gye twakola yattisa Kabaka n'esanyawo obwakabaka okumala emyaka 27 beddu, naye ekyamazima kirabika fere tugenda kuyiga tetuliyiga ne mu nsobi ze twasooka okukola tetwayigiramu ng'Abaganda. Era njagala okubategeeza olumbo olugenda okusanyawo obwakabaka bwa Buganda bwonna lugenda kuva Mengo, terugenda kuva ku muliraano. Olumbe olugenda okusanyawo obwakabaka bwa Buganda n'Abaganda terugenda kuva ku muliraano, olumbo lugenda kuva Mengo. Abagalwa ebigambo bino sibyogedde lwakuba mu byetaaga, naye bwemba nakubira tochi mu kintu nsooka ne nkulaga lwaki ngenda kikuba mu tochi. Olunaku olweggulo ku final z'amasaza ku St. Mary's Kitende, wakati wa Buddu ne buwekula, by the way, nsooka okuyozayoza bannabuddu, mwebale okutuuka ku buwanguzi Baganda baffe, mwebale okutwaka ku buwanguzi, mwebale kuteeka mu timu yammwe sente, era nammwe abawagizi mwebale okuwagira timu yammwe n'esobola okusitukira mu kikopo ky'amasaza ga Buganda eky'omulundi guno. Naye ate ebyabadde Mengo, ebyabadde ekitende byandese nnyeenya mutwe. Baakubye ekitiibwa kya Buganda nga ne Ssaabasajja Kabaka kwali ku mukolo. Imagine Ssaabasajja Kabaka wa Buganda kwali ku mukolo, buli muntu n'asituka. Naye omutegesi w'epipiira gy'amasaza Buganda gwe yawa Balam Barugahala Buganda gwe yawa business n'asigala ng'atudde ku kitiibwa kya Buganda. Imagine nga ne Ssaabasajja Kabaka wali olumbo olugenda okutta Mengo, olugenda okusanya Buganda lugenda kuva Mengo. Gwe weebuuze lwaki mu bantu bonna oyo gwe baawa eddimu ery'okutegeka amasaza ga Buganda atawana Kabaka kitiibwa, ofunda nno ne Robert Kabushenga bwe yabanga mu maaso ga Kabaka wadde si Muganda naye era yeeyisanga Abaganda bwe balina okweyisa maaso ga Kabaka. Ekyafuula Buganda Buganda era ekigipuula ey'enkizo buwangwa na nnunamu n'okubikuuma, gattako empisa ezaali mu mwana w'omuddugavu Omuganda. Tezaali sente, sitwali bagagga, sitwali na sente rupiya, naye twali tumanyi okukuuma ennono, twali tumanyi okuwa abakulembeze b'ennono ekitiibwa, twali tuyina empisa ng'Abaganda kyekyali kitufudde eggwanga erisinga amaanyi mu Uganda. Naye olw'abantu abaagala ennyo ssente mu Buganda, mu bwakabaka bwa Buganda, mwana wa maama batyobodde ekitiibwa kya Nnamulondo ne bakkunakkuna ky'ovaolaba emabegako Ssaabasajja Kabaka bwe yali akuza amazaalibwa mu lubiri e Mengo. Imagine ku kitebe mu lubiri e Mengo tebaafuna nsonyi kuleetawo muwala pale y'omuntu agiraba n'akunamira Nnamulondo. Okwagala ennyo ssente, okwagala okwereka mu .com era byebimu kubisaanyizaawo obwaka mu nsonyi we netiwaka ensumbi y'emu. Gwe sooka weebuze muba ebintu mwagala bireeta mu ngeri ya .com, lwaki amasiro e Kasubi temwagaseresa mabaati? Era amasiro gakyali Gasubi, nti waliwo ebintu ebimu ebitalina kukyuka. Naye ekyamazima omulugube oguli mu bakulembeze b'Emmengo gugenda kusaanyawo Mengo. Ky'ovaolaba oli asobola okuleeta n'ayambadde obukete mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka n'amulaga empale. Balam Barugahala nasose n'embagambe eggulo mu obwakabaka bwa Buganda, gwe mwawaddiiru ey'okutegeka emipiira gy'amasaza ga Buganda finals,
Naenga ate yomu kubasinga obuta ya gara buwa Kabaka buwa Buganda. Yomu kubasinga obuta ya gara bantu buwa Buganda. Roku mata ya gara buwa Kabaka buwa Buganda. Neche ya koze egulo mwachirabye kufainozi zama sasa. Ngaba kubye chitiba cha Buganda na sigalanga tudeka tugambe siri mu Amerika. Na yengezeko mu Amerika. Oba musetteserezo wabwe. Basobola kube chitiba chensi yawe oba oluyimba lw'ensi yawe n'ensigalanga ntudde. Olw'okuba siri mu Amerika. Balam, echo butabera mu Buganda tekimujjisa ko musango. Baganda bange ne bannyinaze. Gw'omulokola ali eyo. Oba omukatuli kyali eyo. Bw'olikeera n'osalawo kuwubako olubu lw'ekigere ekibuli kasozi mu muzikiti. Mu buli ngeri tosobola guyingira n'engatto olw'okubanga gw'oli mulokole. Olina okuggyamu engatto kubanga ye nnono ya wali. Olina okuggyamu engatto kubanga ye nnono ya wali. Kibeera kive nnyo okuyingiza engatto mu muzikiti olw'okubanga gw'oli mulokole. Bw'osalawo okugenda mu muzikiti ne bw'obeera mulokole olina okuggyamu engatto osobole okuguyingira. Naye gwe sooka weebuze munnayuganda alaba vidiyo eyo. Bwe butabeera bujoozi, bwe kataba kamanyiiro, bwe butabeera bunyoomi. Balam lwaki yasigadde mu katebe nga bakubye ekitiibwa kya Buganda? Kale katugambe yabadde tamanyi kiki nakukolebwa. Naye gw'obeera muntu wa ngeri ky'omusirwe ddebe atasobola kulaba bantu bonna nti basituse naawe n'osituka. Katugambe tomanyi lulimi naye olina mitingi mw'oli abateesezaawo bye bateesezaawo naye ng'olulimi toluwulira. Naye ogenda okulanga buli omu amwenyera akuba engalo. Gwe tosobola kumanya nti kye boogedde kirimu enseera kyetaaga okukubirwa engalo naawe n'okuba engalo. Kano kamanyiiro ka kikaka kya waggulu. Bano baatandika mpola mpola. Naye akamanyiiro kaabwe kalabika kakuze. Baatandika mpola naye akamanyiiro kaabwe kalabika kakuze. Baalaga nti Buganda ekubwa. Ekintu kye bali mu kuzimba kye bayita Buganda ekubwa. Buganda si ya kitalo nnyo. Gw'Omuganda ekyabadde tannakiraba kimanye nti bano ekintu kye bakola kigenderere si nsobi. Bakulaga nti Buganda si ya kitalo nnyo. Buganda ekubwa era ffe we twakuliranga ng'omulangira bw'ajjako mu bbaala mwe muli. Mwe muyina okumugulira omwenge ng'ate bw'amala okunywa muyina okumakinga sure nti mumuzze ewaka mu mirembe. Era nga mwesiima nnyo ne mumwebaza mmwe baani okunywako n'omulangira. Ng'omulangira tosobola mmusonga muyadde lugalo kubanga mulangira. Ng'omulangira tosobola kumusooza. Naye bano abasajja bakubye Buganda essaawa yonna ne Kabaka akubwa. Kubanga kyatandikira mu balangira. Baali bakitiibwa nnyo nga tebavumwa. Tebasongwamu. Naye olwaleero bakubwa. Kaakati ekiddako Kabaka kukubwa. Baagala kusaanyizaawo ddala kitiibwa kya Bwakabaka bwa Buganda. Bakulage nti Kabaka tayina nsa. Olaba asituka nga bayimba oluyimba ekitiibwa kya Buganda. Abantu bonna ne basituka abaloodi mmeeya Lukwago. Bonna ab'ebitiibwa ababadde ku mukolo nga neyasinze obukulu ye Ssaabasajja Kabaka tasobola kusigala mu ntebe nga bakubye ekitiibwa kya Buganda. Naye omusajja nga Balam n'agira n'akola ki? N'asigala ng'atudde maaso ga nnamunswa maaso g'empologoma nga ye akulaga si Muganda. Ne weebuuza Balam bw'okeera n'ogenda mu General Assembly eya Amerika. Balam basobola okukuba oluyimba lw'eggwanga lya Amerika n'osigala ng'otudde olw'okuba toli mu Amerika. Lino jogo kano kagenderere aka babavudde nga bakibaze.
Tewana chema liagenda okole buti. Ate ngeera waliwo n'abakulu Mengo ababa yambieko. Owoku nenyinya inzo obutabuyu Balam. Na yo owoku nenyo omutufu aina kuva Mengo nu wachiyimba. Minister w'ebyemizannyo Mengo. Nekamala byonna owekitiibwa Charles Peter Mayiga. Kubanga gwe kamala byonna. Omwana bw'asobye waka. Munango jja kwesanga ng'ate yatakuna kunenyezebwa. Era okunenyezebwa kuddira kitaawe. Kakati naawe okuvala ki nti gwe kamala byonna era nga naawe otera okukyayita nti nze kamala byonna ensobi ezikolebwa mu Buganda olwaleero ow'ekitiibwa Katikkiro sikuvodde nze sivvoola bantu bakulu. Ow'ekitiibwa Katikkiro ensobi zonna ezikolebwa mu Buganda olwaleero ye gwe azivunaanyizibwako. Ow'ekitiibwa Katikkiro ku mulembe gw'ekitiibwa kya Buganda kifudde nnyo. Ow'ekitiibwa Katikkiro ku mulembe gwo mwe tulabidde omuyimbi ng'akunamye maaso ga Kabaka ng'aziniramu ekimansulo. Ow'ekitiibwa Katikkiro ku mulembe gwo mwe tulabye omuntu nga bakubye oluyimba lw'eggwanga n'asigala nga ekitiibwa kya Buganda n'asigala nga atudde naye nga Kabaka ayimiridde. Ku mulembe gwo kwe tusinze okulabira ziddiiru eziweebwa abataagala bwakabaka era abataa bwakabaka kitiibwa ne balekawo ababuwa ekitiibwa. Wenkeera ne ngamba nti Balam y'omu ku bantu abataagala bwakabaka bwa Buganda si bamukyama gwe mwadde eddiiru kubanga era mwamulabidde ddala kye yakoze ekyo nno kikulaga kiggwe munnayuganda aliyo. Ku mulembe gwo w'ekitiibwa Mayiga ebintu bikyuse nnyo. Abitex Musinguzi oyo omwami Abitex Musinguzi si Muganda era abadde ng'atera okukola emikolo emmengaawo naye simulabanga kaate ye ng'akoze ekikolwa bwe kiti. Sibagambye nti temuwa batali Baganda ziddiiru mubawe. As long as bana agondera amateeka ga Buganda n'okuwa Buganda ekitiibwa era saagala Baganda bange abali kuno abatali Baganda mulowooze nti yeekolera itongwa asosola mu mawanga. Sigambye nti ddiiru terina kuweebwa atali Muganda naye bagiwa atali Muganda awa obwakabaka bwa Buganda ekitiibwa. Siyinza kkeera ku makya kugenda kusaba mukolo mu bwakabaka bwa Nkoli naye ng'ate nzivuula obwakabaka obugabe bwa Nkoli. No, bw'oba oyingira essabo mu buli ngeri olina okukkakkanako kubanga ogenze mu bwakabaka obwo. Bw'oba oyingira omuzikiti mu buli ngeri olina okuggyamu engatto kubanga ogeze mu bwakabaka obwo. Naye gwe sooka weebuuze abantu nga ba Balam abalwanyisa obwakabaka bwa Buganda ate mmwe muyambako baaki okulwanyisa obwakabaka bwa Buganda mu mikolo gya Buganda? Kale oba Kabaka mwali mulinzeeko ye wammwe mu State House Entebbe ne mumufutyankirayo naye ku mukolo gwa Buganda n'ofutyankirawo ekitiibwa kya Nnamulondo ku mukolo gwa Buganda. Mbagambye Mengo obwo bwakabaka bwa Buganda okubeera obw'amaanyi tebwali bugagga. Tetwazimbira ku ssente, twazimbira ku nnono okuwa abakulembeze b'ennono ekitiibwa n'empisa n'obuwulize n'obwetowaze. Bano bye bali mu kukuba olwaleero nti Balam n'ebisaati bye ebiriko n'engeregeze asobola okubeera mu maaso ga Kabaka n'amukkina lakati. Basobola okuba ekitiibwa kya Buganda asigala ng'atudde. Kino nno mu mateeka g'ensi bakiyita kulya mu nsi lukwe. Era mu mateeka ga Buganda oyo teyalivuddewo ate ne bakireka ne kiyinaayina ne kivaawo. Aye n'enkya bagenda kyongera ddiirwa endala. Jangu otegeka enkuuka, jangu otegeka emyoleso, jangu otegeka CBS Poosa. Bagenda kyongera ddiirwa endala okumanya nga bano tebakyaswala. Okumanya nga bano tebakyaswalirako ddala. Bava ku ssente. Bw'oba wa ssente awo banuwa kiyimba ng'agenda ayitiramu Katikkiro oba ng'amutomeza nga bamuwa ddiiru olinajja n'afutyankira Ssaabasajja Kabaka ku mukolo gwa Buganda. Naye tambabuulire
basa jamwe banu wachiyimba owe chitiwa maiga katikiro nze siku vode na yate si nzera kulaba ngo Kabaka wange oli mubusa nyawo subire nti nze itongwa nsobolo okusirika Buganda neno okusinga gwe nchidamu Buganda neno okusinga gwe era bwe ndabanga ye gwe kizibu ekigenda okusanyawo Kabaka wange amatobuta nga nkukuba nenga sigenti ndi mukuku siri mukuwe bula naye kumulembe gu Kabaka bwa Buganda bugudde nnyo kumulembe gu Kabaka bwa Buganda buyingidde mu nnyo zi business bolabanga ono yani ruba events tagenda kuwa sende zenkana Balam wadde yama nyennono tokenda muwa mukolo bolabanga ani tagenda kuwa sente nga Balam zaakuwa togenda muwa mukolo kwegemba Kabaka bwa Buganda musazeewo mu butunde mubulidde mu sente musazeewo mayiga mutunde ennono zaffe empiso obulombolombo n'ebyobuwangwa byaffe mufunemu sente omanyi ebiseera ebisinga omuntu bw'ojja n'amaanyi amangi ennyo omuntu buli we bakuwaana ennyo omuntu wewe kwagale nnyo naye n'olwawo nnyo otandika osobya nnyo owekitiibwa mayiga ne kabineeti yo mutandisa osobeza ddala ennyo buli lw'olwawo ennyo otandika osobya nnyo naye ekyamazima mutandisa osobya ennyo ky'ova olaba muyingiza bizinesi mu Bwakabaka bwa Buganda nga ne mufuddeeyo oba ziweebuula ekitiibwa ky'Obwakabaka bwa Buganda waliwo banaŋŋambye imi nti nnoonya following na likes gwe wanonako mmere kuno ku Facebook munoonyako kimmwe abali eyo following na likes of course bagabako emmere bagabako pira olabyewo ensaniya wano oli mugwi wa ddalu ze Buganda yennuma byange nva kototolo tomera wano. Owe ekitiibwa mayiga. Ekitiibwa kya Mengo kikudde nnyo. Ekyamazima business zituso okuyitingana. Ky'ova olaba omusajja basobola okukuba ekitiibwa kya Buganda asigala ng'atudde. Sooka weebuze leero lwaki munavaayo na kiwandiiko kitongole ku nsonga eyo. Tewali kabonero ka bunyomi kasinga temulaba nti mirundi abadde ng'avuma Obwakabaka. Naye ate kyakola kitono nnyo ku Balam kye yakoze. Olaba omusirikale obusirikale general. Gwe kano bw'oba omuyitako. Olina omukubira salute. Ate bulungi nnyo n'omukono ogwa ddyo. Bw'otagikuba basobola okukuziika mu kinyaziro nga za kusinga ranka. General. Aso kwezikira mutinya kubeyo protoko. Nene bakube ekitiibwa kya Buganda. Bisati nasigalanga atudde. Mengo ne musigalanga musirise busirisi. Ne bakube ekitiibwa kya Buganda. Balamu nasigalanga atudde. Obwakabaka ne mumwe okuvaayo n'ekiwandiiko. Yadde ekimugamba yetondo oba ekimugoba mu lubiri. Kabushenga Robert. Yaweebulako ku Bwakabaka. Saabasajja n'avaayo n'eddoboozi ekkangufu. Era Kabushenga ne yetonda. Kabushenga mirundi mingi abaddenga akola bizinesi n'Obwakabaka bwa Buganda. Naye nga awa Obwakabaka ekitiibwa era nga tasobola kubeera ku mukolo gwa Buganda ne bakuba ekitiibwa kya Buganda n'asigala ng'atudde. Tasobola kubeera mu maaso ga Kabaka n'asigala nga mukikina dekati. Hojja nti teyeegota alinga muti gwa muvuli. Naye kino kibitama. Kitudde kiwegedde kyonna kifutubadde. Bakubye oluyimba. Ekitiibwa kya Buganda ebitundu byonna Ssaabasajja Kabaka kwali ku mukolo. Omujega. N'asigala ng'atudde. Era still yo Mengo n'esigala ng'esirise. Yo Mengo n'esigala ng'esirise. Naye Mengo nze kamba buuliri. Buli bintu bye mulaba ebigenda mu maaso awo. Mwe mukalabanga akatono. N'ekaabadde kapange. Nabagamba Yoweri Kaguta Museveni ye musajja omugezimu singa obeera musiru. Bw'obeera omusiru Museveni asooka okulowoozesa nti mugezi yasukka obwongo. Ye musajja ayagala okwekweka mu mpuku enkya naye ng'alina tandika gisimaliiro.
Kakati neche chintu mchila wange chitunu. Nei ya batanika koda wala ganti Mengo siya chitalo nye kubika. Nuhu mkolo guliko Kabaka. Baba kume chitiba cha Buganda osobola tula. Nenge chitiba cha Buganda newe watabau Kabaka ya dekatikiru. Oi, no kuyimirida. Fendo nga Baganda. Nebu obo ita otambula. No ulilizanga ready ye kume chitiba cha Buganda. Chikakata kukusoka no yimiridamu. Owe, owa Kabakabo, ekitiibwa. Naye mudido munyolo, akolagana n'Abanyarwanda, mumuwadde omulimu mu lubiri. Hate na tja, abanyomera mu lubiri. Atera, ne mutavayo, na kiwandiiko kitongole. Ku nsonga eyo. Olunatta Mengo, Olunatta Buganda. Emengo we lugendo sokera, ng'Omuganda bw'agamba. Joruna tawambwa, munyindo mweru sokera. Neno lumbo lugendo kusanya wa Mengo. Mwana wa mama lugenda kusinzira wa Mengo. Abaganda fefe nyini. Atabe nsonga, bali badeka Abaganda baitongwa. Naye Abaganda abe nsonga. Aba tulakuru chiko lufuga Buganda. Aba weleza basaba sanja Kabaka. A minister. Nekatikiro, atenga, beba contributes okutta Buganda. Chanaku, jomuzande, asobolo kwa techiso, na ye salida komu wana umu tuwe. Na ye, naba kulwe Mengo, olwa lero, beba kutechambi, echigendo salako. Obwa Kabaka wafo umu tuwe. Chanaku nyo, chabu suavu nyo, tiomundu asolo loku, vero loku wa mulokoli, na agenda kasosi chibuli muzikiti, na ingila mune ingatu. Panabantu, Museveni agenda abateka wumpola, chigogenda kola boti. Imagine, abantu nebayi miyenda chika satu, hechijega, nechisigaranga chitude chikutuba dojanti chirema kale, tugambe wabade muno obuzimu. Katugambe, barugare, wabade muno obuzibu. Na ye bisere bisinga. No mulema, awo chitiwa cha Buganda chitiwa. Era wabatu demu katebeke, ye unzika kubwati, wabani ye kuata kuwano. Hukula ganti ndi mulema. Na ye umutima, gustu se wadomu vilite, gustu wala kusituka. Hechijega chasigade chitude chigadade chiti. Kujani chiri maka gachitawe wacho. Chasigade chitude. Chona chigadade. Oja chimu nyumba ya chitaye wacho. Na ye. Bantu mwe. Eno Buganda nene. Jemu agalo sanyawo. Eno Buganda bweba nyumba. Yazimbi wa kumusinjo umugumu. Ne cement. Ole ya sokao. Ne buloka. Eza nine. Newe muna koze sa. Abaganda abakulwe Mengo. Musanyewe chiti wacho wakabakabu wafi. Mbala hirira. Tujja kubalwanisa paka ku muntu asemba atufe muloza abatali bansonga ekinsanyusa mwe mukolagana n'abanene musanyewo obwakabaka naye ate abanene be batono fa batono atufe banji abanene batono katikira abomu nuwa chimba abomu bayekolera tuli banji tuzadde abaana tuina n'emikwano ekitali Muganda ekitukkiririzaamu tekitiibwa kya Buganda kyetaagisa okukuuma. Kadi mwe, ne muna akula gana haba nene musanyewo wakabaka. That's why itandise na kaimba kasebata. Ti wampisi, dalo tempo logoma. Esuda manyu yune igalonda hu. Wampisi na agalonda hu. Nenga ate wampo logoma nebo haba afuda. Genda na agage. Obote, yata saba sadja Kabaka. Yagenda no Buganda. Yafa, halia ya kokolo. Hali monsiko. Hojanti nchima. Toiza na kuchikiri zanti ya jojobi yako kunsi. Hali monsika kukola. Hojanti nchima. Hali nga katiyo musota alieyo. Na yo wakabakabu wa Buganda bowe buli. Na inga ya buwela kemi ya kabirimu musambu. Kakati na mwokuvalo chiri. Temugenda kuanga alanga mpisi. Buno wakabaka temugenda kusobola kubusa nyawo. Bunene nyo. No kuwa singa.
Obwa Kabaka bwa Buganda. Mulwanye nnyo okuva lwe mwajja. Mubusanyewo naye mbalayirira. Bunene nnyo n'okubasinga ng'obote we yabulekawo. Era nammwe mugenda bulekawo. Mwene munaakolagana ne bannu be muyita ab'Emmengo. Simanyanga be baani, simanyanga be bakatikkiro, simanyanga be baminisita b'ebyemizannyo ne bawa abantu ziddiiru ku mikolo gya Buganda. Abatasobola kuwasa abasajja kitiibwa ndi azituse nankansituke. Munnange ne munaakolagana nabo fe Abaganda fe bangi abo be batono. Mengo w'ekitiibwa mayiga. Esintu siise. Wajano limuganzi nyo. Ne tulabya mawa nokumulembe. Gwo siku volo wechiti wa maiga. Ne Buganda yenuma numa byange mvako. Sinza kutunula. Neneba kemirembe. Newe ndiba muntana. Sinza kweba kayo nenaname magombe. Kabantu sechinom. Ale birubili wabia. Abnyaka sendeka. Habajamu business. Basanyawo obwakabaka bajjajja bange bwe bakuuma sijjajjange mugenzi Sylvester Kiwanuka agalamidde busujju jajjanga aluna kikwako agalamidde butambala bali basajja balwanyi abakozesanga amafubu n'engabo nango busanga nze sigenda kusobola kuba mulwanyi yadde omumbowa naye kambeera omulwanyi akozesa wano. Kambero mwanyi, akoze se dobo ziri angi, okubagamba, esintu semukola sisamu. Esintu musiwa. Echifiche mukola chichamu, echintu muchiwa. Obwakabaka muli mubusa nyewo, mpola mpola. Rualero, temuina njawulo. Abantu basanyawo butonde bwansi nyanja na kyanajiwa mukazambi najiwa mukasasiro mpaka yalwalira bangi weddewo nenga ate bebatukubiriza mukuma butonde bwensi nenga bibali mukubwonona kyekimune kyebakola uwekiti wakatikkiro musiba mutukubiriza muyigiriza abaana empisa obulombolombo nennono musiba mubitutendeka. Naye ngate mwe musembeza abantu mulubiri lwa Ssaabasajja Emmengo abatamanyi kukuuma mpisa kitiibwa obulombolombo nennono omu mulubiri fe tuyinza okuba tukuze tetukyakyama naye omu mulubiri omu ekitende gye mwabadde fe tuyinza okuba tukuze tetukyakyama naye ekitende we mwabadde abamu bagenze n'abaana baabwe n'abaana abato baabaddewo. Naye nga batunuulira omuntu nga Balam gwe mulagandi ye mutegesi w'amasaza nga bakubye ekitiibwa kya Buganda atudde muba mupromootinga ki mpisa bulombolombo na nnono mubeera mupromootinze ki mulyoke mutwesibengako muyigirize abaana empisa obulombolombo n'ennono ale nga yemmwe musembeza abantu abatawa bulombolombo na nnono kitiibwa. Abaana abaabaddewo abakyali myaka emito. Mwabalaze kipande nti eyo nsigo ki gye mwabasizeemu. Olunatta Buganda lugenda kuva Mengo. Omanyi nabagamba ebitukolwako si bikulu naye ani akikoze. Ne Buganda obote bwe yagisanyawo obosanga tekyatuluma nnyo kubanga teyali Muganda wadde nga twali twamuwa erinnya lya Bwete mu kutijjukana kuno kutijjukana. Naye ate omuganda contributing mukutta Buganda. Omuganda oyambeko mukutta Buganda. Byali koleddwa ba Museveni. Ba Balamu. Ba Jimuwezi. Waliwo ne kino ekijega kye nalabye. Bomusajja okuyita Kabaka baffe kive. Ekijega kiri awo ate mbu kye kinsubuga. Chiri yao bachi mpicha wa chisana na kuchikirira mbizi. Kabaka temuda mumu fukamiria. Temuda mumu itabafi. Na henga nasoze kubuza. Rwachi tumu itabafi. Chiri yao chivolo gambu chiemupi. Na henga nasandia do kuchikirira mbizi. Neseba alikubantu. Mwachikirira. Kabaka temu ina mumu fukamiria. Temu ina mumu wachitiwa. Kankubuli lo laloso kanga kubuza rwachi. Omanyi. Omuganda yakugambanga
Bori ingiza muno mama wagenda kuzaro musota. Kakati gwe, noti ya okumera muganda wa musota rota ingiza muno. Kakati ya kutera we chindwe chikanga. Okwe wazecho chogendo kukole chibi. Omuganda na gamba. Bonatu ngorugo ye chiro, ogenda kuziba maso. Na yenga akwe wazambiso kufumita. Kakati, femisere, misinga we tuba nenjo gera safi. Tuba nechetegeza omuje ganga gwe. Mujifacho kudangeyo kuboru obotana. Come to us. Itipiko baganda. Yekole la mbao wano. Mbao wano ngansome sensi. Jangolu nakuwa sande. Ngolu wale ero nsanga. Mbusaru wati chino chiri chitio. Na yori ya obolo botanga voku liye mitwe jembizi. Muna oze kumanyira Buganda. Nezile tane bala muna yaze kumanyira Buganda. Chokanga chana kunyo. Baya mbibu waka baganda. Arenga si baganda just ya baganda. Wabula batipiko Muganda zi. Ate bakulusho Muganda zi. Abasale nyo. Mwa Kabaka wa Buganda. Imagine. Manyina bagamba. Omusango omupya. Gwe gusala emikadde. Kakati. Echo Balam kye yakoze. Jukira necha sini. Katikiro jari murubiri. Kabaka jari. Na ye. Omwana na walampa stage. Na kuna mira Kabaka. Na mulagechi mansuru. Murubiri. Emisamba muajigoba. Chovolaba. Abaganda. Tugana tuka ngane tu chaina feva. Ngane nkuba nte chatonya. Bajejeba mwe mwaba njiza. Mchimanjibe musinza. Mwaba njiza. Kare misambwa. Ngazija jira wona yamba demine. Jide musonga zeze chichara. Hakuna mimaso gaka. Kabaka asika zamu kutuwa nyau. Asika zamu kutuwa nyempeo zonezi. Mwaba dekote zanduka kuoro. Walaba musabu jivata gena yungu uli musonga zambuzi neze chichara. Na yate kulubiri mbuga yama sabu guna. Ne mutu wala yomu kaza alimu nsonga zizi ni zechi chala yamba demini. Na ustamida mbaso ga Kabaka. Mwala gachipana nchi. Mwala gamba abana. Chawangale ai saba sadya Kabaka. Naba gere kagere kerobu gana. Sangale ambo go. Hakana abana ba wala okunama. Mule so mkunami. Mulubiri wa saba sadya Kabaka. Mubeira mpromoti inga chi. Mbuza mwe. Haba kuru mmengao. Haba galo kusanya wo. Obwa Kabaka wa Buganda. Haba galo kutunda. Obwa Kabaka wa Buganda. Mwigo kuswala ko. Mwigo kuswala ko, obwaka bakabafi, mubufude choku zanyisa, mubumaze mwe chiti wachabwo. Babe kofa baganda baitongwa. Na ye mwe, bakarikio, ba minister, atene mukontributinga mkusanya obwaka baka mwizo kwa kale mchikwate mumbani. Na ye mwe atuka mtia mubifebio. Kangami mwachikwate mumbani. Ine sobiso nezi wazibao sindi ya niwa. Nemu hatu ukamutia yu mwa itawa. Okutuka mubifele yu mvunanyi zibu. Mwa itawa. Okutuka mubifongeli yu mvunanyi zibu. Mutuko kulele tero mkaza alimu nsonga. Mwamba demini. Hasta mire maso gaka wake misamwa jona jaduka kuoro kumutuegwe. Tijicha aliko chilabika. Chovola mwari muna kuzina mumu kuba nempi. Temuamu kuba. Hawe mwamu wero butuwa. Tewacha alichitibwa ya denechi tone Mengo. Tufu, Menge kuse ya bulijo. Kabaka, agenda kutuka time. Ngama mwita chimpe nche kubiri, chimpe nche fumiri. Mwachitandi kieno wansi kubalangira, nechambuka, chigenda kugwela, kuwechitibwa, kusaba sajia Kabaka wa Buganda. Na henga ye mwemu yandieko, okusanya wechitibwa cha Buganda. Ngera baganda abamu bwebayamba ko bote okusanya Kabaka wa Buganda mubudde buno nga se Kabaka Mutesa nokujjawo obwa Kabaka wa Buganda emyaka abiri mu musanvu obote nasuko na gamba nti egudu Muganda is a dead one abaganda abatembesa gasiru ne gakubengalo toyogedde jjajja ne kano bigalikati. A good Muganda is a dead one. Where is him today? Where is him today? Is he alive? Hariwa, mukwata ko mubugalo ka robot. Hariwa jo kanyo kacha yo mwanatu. Hariwo lwalero. Taina wali. Mwecheche balowozesa. Ndi mugenda kubera onawo be muyamba ko okusanya obwa Kabaka bwa Buganda oluberera. Ni Buganda nyanja.
tewali kasasiro asobola jijjuza tebakulya koyini kakati mwe bukasasiro bwe mwagala okuyiwa bukasasiro bwammwe mu nnyanja gye bayita Buganda temugenda kusobola kumalako najo. That's why otene wesanga today abaganda batibwa abaganda basibwa abaganda bali makomera owekitibwa mayigambo abanja bintu byabwe babanja mbuga z'amasaza bagenda fugira mu baninga abaganda batiddwa. Wano juice nenda bomulangira wasajja zisagala nnyo kulumba balangira mawe kitibwa naye ate babanga be banasanyawo olulyo olulangira oyo omujja mu empande mwe iwe kisero gisuule nasituka nagende guru yo mulangira nasi aguke gendo mu motoka kilomita bisatu plus nagende guru asinka n'omukopi sali musali. Abaye akavayo, aina yakola statement, abaye, abatukiri abakulu mu bagambe, Buganda ekyabanja, owekitiibwa wasajja wali otumani. Wali otumani, tewetukirayo, lwaki gwe tewabeegambira. Gwe baagana okuwuliriza, ate bawulirize ffe. Wali otumani, gwe tewalina mimwa ku byegambira salimu sali. Wali otumani. Wano ne we mbagambira. Walaba mwe mubagamba ne bagana okuwuliriza, kirala ffe tebayinza tuwuliriza. Tuina kuyiwa system jebaita Museven. Bamuba mwagala emirembe mu Buganda. System jebaita Museven. Jetulina kukuba. Nevao. Ebira bijja kwekola byokke. Zembuga z'amasaza mujja zipuna. Zemusaba. Federo mujja jipuna jemusaba. As long as musose ne mujjawo muziziko. Okubalemesezza okufuna ebyammwe. Olwaleero mubanja byammwe. Ebyaffe. Mubibanjirize emyaka 36. Tabibaddizanga. N'obwakabaka bwe yabubaddiza. Yabuba wabutemyeko omutwe. Nera stiru mukyabanja pakaddi. Mulituuka n'obbanja amalaalugi. Kuba ye si wakubawa ebyo bye mumubanja. Okujjako nga tukutte nwanyi mafumu n'engabo ne tutabaala nga bwe kyabanga tujjako ekijja nkunene ebirala byonna bijja kwekola byokka ebintu bigenda kwekola byokka bijja kwetereza byokka as long as ekizibu ekibadde kibisibye okwekola byokka tukijjiwu so nno bakabaka ba Buganda babanga batabaazi bakatikkiro babanga batabaazi babanga baluwanyi. Abaganda twabanga baluwanyi kulembe kuno bakiki ene wetubuzemu abantu motivating abali tu motivations bagenda guru hata oluvaya mugambe abantu webintu bya figura kitu wabigambi basaba mbuga ne baziba mmera ste ne bataba kuchi bakolawo emitendera jo no busilamu bwe jogerako moyino okuyita okutereza ekintu mukikozi kitunule ku kigano terera kyogere ku kigano terera kikwate ku mwe muganyo kikwata ke kizibu one of reason okumanya bana abantu bajoga ekitiba ky'obwakabaka bakikakanyiza saba sajja kabaka wa Buganda bwe yalwala ekyo ekitiba mayiga kyeyaita alaje simanyi munaye siri musawo sibitegeero ba yali alaje zenawe bwe yalwala ekyo kyeyaita alaje saba sajja kabaka Museveni ya mujoga mukipoye ky'omukulu ogenda alambule ku mukulu munnobulwadde yamuyita buyisi nti owange jangu nkulabeko obulwadde kibanga yekole ayitongo bwennafiirwa mama wange olwokuba oli mugagga bifeekera bisegerwa binyonkondo n'onkubira owaye nga bitale bya mama yitirako ewaka kukubagize kaba kamanyiro kakati Ssaabasajja omulwadde mayiga yamusitula bukolokolo n'amutwala alabe Museveni amusaasira obulwadde mu biti bibiri yajoga. Kabaka na asitukira omukopi oyo. Oyo ataina na chikada ina na wabu atamanyi buvobwe. Oyo yajja wano nga naso adogulira mukazi wa katetei kama dalaka. Kabaka na amusitukira. Ekirala. Omulwadde na asitukira omulamu. Olokuwa omulamu ya ina sente n'obuyinza n'amanyi. Basajja mwe muti obo dechitiwa chobu wa kabaka ne mukataga. Zerero kumulembe gwamwe. Kwenso soku labi rama wano. Munange bino ebirala jajja bye yannyumizaako mu bwakabaka obwasemba buno obwaffe bulyoke bujje omulembe gwaffe munnange bye tebyaliyo naye omulembe guno nabyennyama wano
Era unako lwayo. Tuwavu katiseke wa fawe itanga wa superpower. Kala Amerika yaita superpower wale. Ne Amerika. Buekera nevuna mila kasinga ka Oman. Yewe chari superpower. Amerika nevuna mila Oman yewa Kenya. Ebala swadenyo. Feba superpower. Feba superpower mu Uganda. Fetu genzi. Ewa mpakasi. Fetu genzi wa mpakasi atamanyina jeyava. Atukuba gizobu wadde. Omulangira. Muganda wa Kabaka. Nosi ya guka mkilomita bisatu plus. No gende gulo sinka. No mkopi salimu salata. So anakosa manyage matofu ndikarebu akando nahu. Na akosa gasalimu sali. Kumulembe kwa mwe. Kono soso kulabila. Ama wano. Na yao mvude Mengo mwetereze. Walugendo kusanya Buganda. Lugenda kufa Mengo. Atenga. Mubakuru. E Mengo. Jakana naduli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muganda wangi jakana naduli. Soko kusa asira kwa comrade. Oluo bufune bwe watu usidua kwa mkabenje. Na umuana wa mtabaniwa. Hei alhamdulillah. Tuweba za Allah. Mwlezi wa. Hei umutonzi wa. Oluo kuso boze soko simatuka na umuana. Hei umusababa teke ko. Umukono go gwetisa. Aba suse mangunyo. Saba Allah basuse mangunyo. Na jakana. Munangi. Mabega ko watufu mako. Na haba Uganda bita. Na hivi kona gana. Tebiatika. Aina watu watu inempala na azafe. Bofiro mwana wo. Soka nenzi sebali. Nenzi janku zikireko. Denyo vemu kuziko. Soka kungubaga. Tutemu mpala na azafe. Semanyo watu lizidamu. Nesagala tuchidemu. Kwa watu libanda banda. Yanakalama. Bana batu evumisa. Bagenda kugenda feba tulekere ntalo alenga tuliba Uganda na ejakana engudo seiwe yali minister mu government ya mu 7 era yali sentebe wa ruwera wo bakola na ye naye bintu ngabino lujebe tuogera ke engudo mbi oyinza okugamba ekolera Allah ya sala okufa ko omuntu oli mutufu oba okulama era oba mutufu na ejakana naduli. Mukama Katonda bwe yali atonda ensi. Yateekawo ebirina okumuyambako okugikuuma n'abantu be. Mukama alina obusobozi obutonnyesa enkuba wonna w'ayagalira. Naye yateekawo ebibira ebimuyambako okutonnyesa enkuba n'ebire. Alina obusobozi obugamba bugayeekolera wonna obulwadde obwo n'owona. Naye yateekawo emiti okulya eddagala eririna okumponya sina kubeera nga lubunani. Alina obusobozi obuga yeekolera tule wako genda kulya. Nenfuna nanjire mmeri. Amanya gagalina. Naye ngamba genda okole. Alina obusobozi obuwonya abalwadde. Naye yateekawo abasawo n'amalwaliro. Nawo abazungu amagezi agakola eddagala nga balijja mu lino emiti gye yatuteerawo. N'abazungu amagezi agakola ebyuma. Kwegga Mukama bwe yali atonda ensi yateekawo ebimuyambako okugikuuma. Era government yonna yerina okubeera omuyima wa Mukama Katonda ku nsi. Abaana fa abantu ababeera mu Uganda. Tubanga Uganda bweba maka kantirete bwenti. Uganda bweba maka. Fetuli baana mu 7 year house girl. Abazadde bweba tulekera ntegeza omukama ye muzaddo. Mu 7 year house girl haino kumanya abaana balidde. Bavude kusomero banywedde bali smart ya ino kubiba kulira na yate house galo Mukama gwe yateka mu Uganda mubi mutemu mutigumbuzi sente zirino kole ngudo obubenje bukendere asibya zimazewo engudo ze Uganda ziringanga bugudo bwambwa obukuwo buno bwemmese emmese wezaitanga. Sende zino kole mgudu. Aziba. Chovola bobu benje bunji. Mu Uganda. No balama mbubalu wanyisa bubu benje. Uru wanyisa achi. Gwali ya memu ate gwalu wanagana ninyinabo. Oli mwade wabiduka na toli kumemvoria. Tosobola. Kuru wanyisa bubu benje mu Uganda. Muzine mgudu za musebe. Na hiyo bie mtuye tuogera ko mkulu wange jakana naduli comrade.
mani muganti unayogira. Ebi bie bintu, bie tuwa gira ko, engudo mbi, system getuina mbi, nechima puni ya permit, jena kwa sange ya kose zaka binji. Muyiga, nengata ina permit. Are kugudo rubi, ngorwe Uganda. Munange mkuru wangi, chino chetuba tutegeza. System, yeta go kubwa, echuke. Kubanga, obo sangate wali kudeka binji. Matu ine ngudo. Walo mu Uganda kese zizobu wenye ziba mmeka mwabaganti mukama yata. Mche muka fe mu Uganda. Fe mukama basingo kubako nobu sungu obunji. Aba warabu. Wali uo mwa kubako wali babili kumina mnana. Kumina muenda. Eyu ei. Aba ntubali kumina musambu. Aba fa mwaka mububenje woku kubo. President navayo ne yetonda. Ngalaba chisu senyo. Chiwase nizenyo. Chiritu macha abantu kumina musambu mumuaka. Wala mu Uganda. Wosanga bus. Kungudo zine mbini eti gumbula abantu nkaga. Oluna kurumu. Musebe ni nachila banga chabuli jo. Baba ntubafa mukama yata. Numubuza fe mukama fetu wa musobe nyo kusinga bali abalala. Omwale mwe chamu kungu basa. Ngudo nunji. Emitamita ni omu ito kufuna permit nunji. Emitala bikola. Bulichimu chikola. Ne wano mu Uganda. Wosanga awali emitala. Atene osanga owa traffic ya fuwa filiminti ezeno. Zijeno babuza banda bajega. Kakati emitala muateka ubiachi. Ne mchima niti Uganda bajega batukule mbira. Kwenjo gira nteo na yugira. Uganda, josange ebitala ku junction yonna. Naye nga ate waliwo mu traffic afuwa filimbi. Eze chibu yezije, eziva gulukabusu zirinde, ezive buna mwaya zirinde, neze narukorongo zisale. Because, engudo mfunda. Nebitala, tebisobola controlling a moto kezo, kubange engudo mfunda. Goro oza, ama wala bufetu wa singe motoka, awatali filimbi zita motoka, engudo ngazi. Engudo zawano, mfunda, newe tuo gira kuu. Ono mbiata ya gara muku bila nduru, ngagamba ntikaka no kuu gira. Na henge chisingobu kuru, jakana naduli, eto osilo lididididi, jojukila kema mega kuli tuetaka. Okuru wanyiso mumpembe, Museveni, boba wanyiga, habo Uganda bita, habe mbogo batabaganira muguru. Iwa jeja wika hira gajuri. Habe njovu, tutabaganira wa jeja pemukale kambugu. Habe ngongeni watabagani liwachi soro. Na henga fena. Tuina watutabagani langeza bugeza angaba ganda. Wasaba sajia Kabaka. Kakadi nawe. Oba wanyize. Wanyigo kwa gira bia wayo gira. Waino musungu. No tuwakeze mundo. Lokuba Museveni ni ya kulimbie che ya kulimbie mu. Waliwe chitugata bachita struggle. Era. Tuja kutabagana. Mulinya struggle. Mujadja fesi struggle. Na henge chisingo bukuru, mukama ya kuwade chance, obere wo, tukwate mundu, tuwanyi somu labe. Museve ni katagiaga kogede kumundu kogira vyachihikira. Umanjiba tia nyechi gambecho. Mundange njogira, ze nkoze sangero, nkoze sakugeresa. Chechi sela, tukwate nwanyi, tuangange omulabe. Mukama katonda inesonga, ruachi ya kuwade chance, no obere wo murundi omulala. O ina mission yo kugusa jibaito yo kununula Uganda. Kakati omukisogo mukama guya kwa dogo kubi. Sakara ogujaba ate atenja garo kulisayo. Comrade Nubiani li ne SG. Lewe sirubongoya abagenze. Nibala go mutima guo wa siruganda. Eri muganda afe jakana naduli na umana wafe. Okuba kulisaka benje. No kuba sasirako obubaruma jakana naduli. Ndo oza wazude. O muganda wu, na atali muganda wu, wazude, akutuwalange chomu wendo, noya akutuwalange kapira gali mpita wantegeza kondo mumu abaso. Oli mukoze saa, fetulibaru ganda. Situkweta agabweta asichechoka. Na etu kwa gala, we not only need you, but we love you. Na chemba ya yuwe likakuta Museve, tabagala, na ya beta agabweta azi. Olokuba, ayagalo bako zesa, mumaloku mkole ya mu mkole na, haba sauke, haba gambe muogera ngabani. Yeze yekole na itongwa tambo za video zingeze.